Okyali ku Salamu TV Lutimbo lw'emirembe. It's a Friday, lunaku lwa kutaano, lunaku lwa Juma. Nze Ibrahim Ali, Lord Councillor to Biblia 21 Kawempe North Constituency awo. Miruka giri 5 jange mitono tegiringa gya mugana ngeri kwa Ramadhani. Jije mingi jange mitono. Nalebo mutazinda yakaita kakiribi. Kale so yakakiribi nze mwingenda. So nimbwayise mulagoyo mchebando waffe. So tujja kubera ffenna mikwano gyange twagala enkyukakyuka etugasa ffenna. Twagala gasibwa ffenna. Olemu ogamba nti gundi yaliko omukulembeze niba yaleka ki twagala ligase. Twagala mikululo. Ekitonotono kye tusobola okugatta okwasaganya obwongo bw'okusharinga tukisharinge tubenga tutambula. Olwaleero tugenda kutulira ku buweereza. Njagadde nnyo okwesiba ku nsonga ezo. Tulawo obuweereza mwe tugenda okutambulira omwo amagombolola gaffe nkola gye bakolamu obuvunaanyizibwa bw'eggombolola eri abantu. Byonna tugenda bitunuulira abantu bayinza okuba babanja amagombolola essaawa eno naye nga muneebo bakulu gye bali bukyafu buva ku kye byonna bingi nnyo. Tulaba nabo be bamu ku basolooza emisolo naye tulaba bizimbe biggalwa ng'oggyeko Kampala ne Rubaga Makindye Kawempe ogenda okusanga edduuka ly'omuntu liiko akaggaddwa either Land Road oba KCCA bingi nnyo. Birungi si birungi etteeka ly'abakozi minimum wage bill omukulu aŋŋambye nti tekisoboka wano. Nina Lord Councillor to Biblia 21 Kawempe North waggulu omulimbogo n'ebirala naye nga ye Councillor wa eggombolola Councillor LC3 omukulu Lukwago Ramadhani. Mwalimu studios sasa okulaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oli otya? Eddoboozi oliwulira? Nakulaba juzi bakunyirira gindi jinja. Lino eddoboozi lya DP Union. DP Union. Ejinja. Mwagaana okusaba poliisi okukkiriza emikolo egyo gigende maaso. Bwe baagala okulowoozesa abantu. N'ebbanga lyonna gye tubadde ne DP Union. Makerere. Yeah. Masaka. Poliisi tubadde tugitegeeza. Tetugisaba. Mugitegeeza. Tugitegeeza mu budde. Ekituufu kiri ki? Mulina gitegeeza, mulina gisaba. Anti eddembe ly'obwebange tebalisaba. Freedom of speech. Tebagisaba. Freedom of assembly. Eyo constitution. Naye okuba nti waliwo Public Order Management Act. Eyayisibwa. Poliisi ogitegeezaako n'emanya nti weemuli. N'eteekateeka obukuumi obukola ki? Obumala. So nabwe ekyo kyendowooza nti olw'okuba nti poliisi ya wano yafuuka political. Ebintu eteekamu ebyobufuzi. Mubaamu bannaabwe. So kyendowooza nti kyekyokka era ekyabayisizza obubi kwe kumanya nti Bobi Wine yasuze ejjinja. Kyekyabatabudde omutwe. Kyekyabatabudde era ne bamanya nti agenda kubayo kubanga bamugamba mugenda kwasembolinga mujja kwogera ne Bobi Wine tabaayo. Ne mugamba nti Bobi Wine ye muki. So ekyo kyekyabatabuddemu era bino ebifuba byowulira. Tiya gasi gwembuusabuusa oba akyaliko. Aba yayitako oluusi kubanga eno pepper spray gye baatukubye mukulu Nobert Mao bwana Katabu bwana Bedi Bwanika yantwaliddemu Honorable Latif Sebagala yabadde omusajja yasaasaanyizaawo naye bwagenza okuvaawo mu dakiika nga 5-10 nga tetukyayogera bulungi. So mu mbeera efaanana bwetyo oluusi tubeera n'okubuusabuusa oba pepper spray ya gas batukubabiramu naye nga n'ekiruma kwe kuba nti mukulu Ochola yakwogera obutannayita wiiki ti abantu mubakwate bulungi n'obwegendereza obusaanidde. Amateeka bo tebagamanyi oba tebagategeera. Bwana Lukwago Uganda tebikola. Nsaba ombulize kuba tulaba obabuulira amannya wooli wokiikirira ne wojja ate oluvannyuma tulabe okola ki wakuguka ki tugende maaso. Amannya nze Lukwago Ramadhani. Yes. Abakawempe 1 East omulimbogo Kakungulu Kirokole ne Kiza bannonda mu buweereza ekisanja ekyaggwa ne baddamu ne bannonda mu kisanja kino ekyokubiri ne bannantokona
tokono nja kukolerawo tologwa tukuweerawo bwe byali bwe biriba ne basaba nti wanditanduludde ku bigere obuweereza bwe obulungi ne bukolako n'ewalala n'omusajja musomesa omutendeke somesa professional teacher nina degree mu social sciences okuva e Makerere nina postgraduate diploma mu busomesa okuva e Makerere nina masters degree mu nkulembera y'abantu mu bitongole okuva e Makerere era nga ndi mu nteekateeka ezisoma PhD mu educational management e Makerere ndi musajja consultant nkola ne exquisite solution ate mu mbeera ze zimu ndi musajja muwandiisi wa bitabo era nga ndi mukulembeze alondebwa abantu. Wagenze okuwandiika kino ekitabo nga wakitegeddeko nti minimum wage bill ejja eyisibwa kubanga wano obuvunaanyizibwa bw'omukozi n'omukozesa omulungi ekitabo omukulu Lukwago Ramadhan yakiwandiise mpandise ebitabo bingi ekyo ekitabo kya 10 ng'owandiika mu bitabo by'empandiise ebimu bikozesebwa ne ku matendekero aga waggulu nawandika communication nempandika ku empowerment nempandika ku management of organizations nempandika ku human resource nempandika ne ku by'oluganda okwanjula n'okwanjula mu Buganda mpandika ku bantu nawandika ku omugenzi Aginnassa Katende Kitasimbwa nempandika character building and management nempandika kana akatabo obuvunaanyizibwa bw'omukozi n'omukozesa omulungi first edition 2017 nenkaddamu okusobola okuteekamu ebyo nalabanga bibulamu okusinziira ku basomi bange nenfulumya kano mu January ono awedde 2019 naye nga bino byonna gavumenti byeyogerako mwebiri. Njagala tutandikiraawo oweereza ku ggombolola obuweereza twagala tusooke tutunulire obuweereza bw'amagombolola buno mukola ddala gye muli obuvunaanyizibwa butuukiriziddwa oba abantu baba bangi abantu bayinza okuba bali eyo nga tebeenyumiriza mu magombolola gaabwe oli kawempe kakati tulina okusomoozebwa kunene nti obukulembeze bungi abantu bwe balonda naye babusuubiramu bingi oluusi gwe basuubira okukola ekintu buyinza okuba si buvunaanyizibwa bwe nga yajja n'afuna omukisa n'ayitawo oluusi ne balonda omuntu B ng'obuvunaanyizibwa bwe si kati nja kuwa ekyokulabirako buli mukulembeze alina obuvunaanyizibwa bwe omukulembeze w'eggwanga alina obuvunaanyizibwa nga ye ku ntikko nga president ba MP balina obuvunaanyizibwa bwabwe si bwe bw'abakansala Lord Mayor alina obuvunaanyizibwa obubwe nga Lord Mayor wa Kampala si bwe obuvunaanyizibwa bwa Mayor w'e Kawempe Mayor alina obuvunaanyizibwa omusuubirwamu bakansala tulina obuvunaanyizibwa chairperson w'erosi twalina obuvunaanyizibwa ne ba chairperson z'erosi 1 buli omu alina obuvunaanyizibwa obubwe bw'alina okukola nga singa buli muntu akola bulungi obuvunaanyizibwa bwe wandibadde towulira ya complaininga naye obuzibu obuliwo bwe tuba tukampeininga oluusi tusuubiza obuvunaanyizibwa nga si bwaffe twogera birala tusuubiza ensi n'eggulu obuvunaanyizibwa butali bwaffe MP bw'ava naga nti bannange ngenda kubayolera kasasiro n'omugamba nti ogenda kuggyayo ebimotoka gwatakola ku ggombolola kansala nakuga nti bannange tugenda kukola tubakendeereze ku bbula ly'emirimu ku misolo ku bbula ly'emirimu n'okuga nti gwe ngaani gwe kansala onoonya kalulu n'oli mu kuwoza naye batuusiza etteeka erikwata ku byokulonda ngenda kulwana okulaba nga tukyusa waliwo ebintu nga si byaffe so kati okusomoozebwa okunene nti abatulonda ne batulondera mu kukyamuka akyamukirira n'alonda omuntu ng'awulidde byayogedde mu kwogera naye ng'ebyokukola birala kyova olaba nti oluusi tutuusa gye tuteeseza omuntu n'abulwa kyanaateesa okusinziira ku byasuubiza naye bw'obuuza eggombolola tuyina ebintu bingi bye tukola era birambike bulungi mu KCC Act 2010 naye enjawulo eriwo bw'oyogera ku magombolola nti amaanyi matono ku magombolola teri maanyi amaanyi matono amaanyi agasinga obungi gali waggulu ku authority okusinziira mu tteeka nga bwe liri kati luli gaali gakola nga galina amaanyi ani yabajja mu lya KCC eno ennyukuta ya bwe yajja n'esika obuyinza bwonna
negateeka waggulu ku City Hall era mmwe nga babawaako buwi kye balowooza nti kye mwandifunyeeko oba bayita obusammambiro. Emyaka gye mmazeeyo ng'ogyeko ekisanja ekisoose ne kino ekyokubiri eggombolola libadde terikola bajeti yaalyo. Eggombolola terina bajeti likola kye bayita wish list. Ng'omwana we oweeka bw'anajja n'awandika taata ngenda ku ssomero njagala noodles njagala kumata njagala milkshake njagala sukali kilo 10 njagala ebitabo ebiti ebyo bye njagala. Taata n'otula n'ogamba nti tojja kunywa milkshake nosazaako tojja kunywa gundi mugenda kukola bino ate ne byakuwa ensawo era yagikwata ajjako bujja namanya milkshake sente bweziti togenda kunywa wa mutwalo nga bwagamba ojja kunywa wa ttaano endala n'azizaayo kati obuyinza ne bukendeeramu. So abaatulonda nga balina bebasuubira obakolera kyokka nga naffe we tujja ate amaanyi waliwo akontrolingawo naye nga n'ekimenya nti sente ziri mu puulu zonna eza Kampala yonna zitya bwe bagamba nti tugenda kukola enguudo biliyooni 4 zibeera awo ayogera obulungi gwe bawaako. Lukwago alimu kanaka defiance empagira Bobby ye tebamulabawo. Ani ayogera obulungi n'obubi. Tagadi okwogera obulungi gujja kusobola okutunuliramu ebitundu nga bifaanana. Enkulaakulana yaffe tefaanaganye. Yanjawulo. Oyinza ogenda erubaga ng'olaba ebintu byabwe bibadde bitambula. Birala. N'ojja Kawempe. Naddala mu kisanja ekikadde. N'ojja Kawempe mu kisanja ekikadde. N'ojja Kawempe ng'enguudo zaffe zisinga mbi. Sente ziri mu puulu bwe twali tukola Bahayi oluguudo lwa Bahayi tulina bwe twatuuka aba Bahayi ne bagaana wano temukolawo sente ne bazisitula ne bazitwala ewalala awo ne mubuukawo ne tubuukawo ne tusooka tukola ewalala. Eyayambako yaliwo Nalbo Latifu Sebagala Sengendo yalwana olutalo ne twekalakaasa ne tuviira ddala ku ofiisi ye ne tugenda tuyingira mu Bahayi ne tubaga mwe gye muyita wammwe mmwe muyina helikopita tetujja kukkiriza tetujja kukola ki kati naawo ate ne bafuna endala ezitaali zino ezaali zino okukolawo olw'ensonyi ne bajja ne bakola ki ne bali nga bakkiriza. Kakati ekyo kye mbadde njagala okusooka okugjayo nti amaanyi matono ekira ne bajeti wabadde naye ku mulundi guno omwaka guno 2019-2020 ne batugamba tukoleyo bajeti ya biliyooni 7 mu miliyoni 8 azeggombolola ng'eggombola jjukira nti naye nga ku ssente kwe batoola biliyooni 308 ne babagamba mukole bajeti ya ssente biliyooni 7 bwe butundutundu ndowooza nga kamu n'okugwamu. Kati omuntu atabeera gy'oli yakkolera atya ate budget? Mbadde manyi nti mmwe mwanditudde ne mulaba obwetaavu bw'abantu bammwe ne mukola budget ne mugimuwa naye ate yasalawo nti mukole yazino temusukkawo. Kakati waliwo kye bayita indicative figures oli okugamba nti abange ogenda njagala mugule emmere taata wawaka bw'aleka omutwalo tolina ngeri gy'ogula mmere ya mitwalo 3 kubanga alese mutwalo si nsonga sente azikola ki azirina omulaba nga balo obukadde 10 afuluma nabaga omutwalo ogwo gwe muba mulya eziba ziyita indicative figures. Kati naffe baatuwa biliyooni 7 mu 0.8 era ezisigadde ne babyerekera nti be bajja obbikolako enguudo za kolansi kino kiri mwe biliyooni ezo 7 mwe muba mutambuliza ebintu ebimu ye bajeti yammwe temubuuza kirala ate nga mugiinako amaanyi era simmwe musayininga town clerk nga accounting officer era KCC City Hall bagenda ku developinga code era nga code eyo bagimanaginga so kitegeeza nga emikono misibemu. So nabo gyonna ye okuddamu ekibuuzo ekyo kyewagambye ffe kasasiro avunaanyizibwa ku ffe gy'emirimu abantu gye baba banja abantu bandina otubanja okubajja mu kasasiro weewaawo waliwo etteeka erikwata kasasiro erigamba nti omuntu yenna kasasiro anaabeeranga wuwe paka nga bamumugyeko ng'asasuddeyo akasente akatono. Naye ne kampuni zino ezajja ezimu ze tulina kati ng'ezikola ewaffe zaafunamu okusoomoozebwa okw'amaanyi kubanga kasasiro mungi ne gavumenti agiremye ne KCC agiremye gwe omuntu n'obeera ogali bamumpe oteekwa okuba nga olina obusobozi obw'enjawulo. Ekyokubiri bwe baali batuleetera bakontrakita ffe tebaatuyita
kujja kuteeka mu birowoozo by'abantu baffe ne baleeta nga baga nti edduuka linaasasulanga emitwalo 3 buli mwezi bagereka bugeresi gwakiikirira abantu toliiyo kati odiyo banaye mutuddiremu omuntu bw'abanga asasula emitwalo 3 buli mwezi kiba kitegeeza nti omwaka agenda kusasula emitwalo 36 emitwalo 36 giba gisinga n'omusolo gwawa ku dduuka kati kyemugamba asasulire kasasiro sente zisinga ez'omusolo gw'edduuka netubaga nti minisita weetereze netumupetitioninga tiwaliwo obutali bwenkanya nosanga omuntu owenjire baga nti ajja kusasula omutwalo 1.5 omwezi oba omuzigo asasule 15,000 ayinza okwatalya takola na kasasiro ng'alya kawunga na muceere yerira kawunga ajja yejjira nabuntu bwe kakati netugaa nti waliwo obutali bwenkanya era etteeka eryo netupetitioninga neguno ogujwa tebatuddangamu biri awo kasasiro akyatulimu netuyisa netugamba tugira tulwana wadde batusindikidde bakontrakita ne kesi seegatteko ejjengamu abantu kasasiro paka minisita lwali tuddamu ffe tuvunaanyizibwa okutta embwa nezitawanya abantu straight dogs enyingi ezo zitawanya obutwa ne zigalamira ku makubo ezo obuvunanyizibwa bwaffe wakuba olusimeramu okusomozebwa muzita abebuuni b'eddembe ne bavaayo bannaye mutembwa embwa muzisse bubi ne ziva ku luguudo bannanga embwa nedda naye eyo gye tubeera nga n'abantu batubeera bubi buvunanyizibwa bwaffe okuzijjamu tuvunanyizibwa ku masomero naddala aga gavumenti okugakolamu development wamu ffe tuvunanyizibwa n'okutunulako ku masomero aga private agobanayo entambuza gye gatambuzaamu emirimu obuvunanyizibwa bwaffe naye olwokuba ndi budget era ebeera waggulu tulina okusomoozebwa nze nja kuwa ekyokulabirako KCCA nga tennajja mu buyinza essomero ly'ewambogo waaliwo ssente nga zirina okuzimba main hall Mbogo College Mbogo Primary essomero lya gavumenti ku muzikiti ne guno ogujwa tubanja buli nnaku tubanja ssente ezo zaaliwo nga batakuba bavaawo era zayisibwa nzijjukira lwaki main hall temugizimba eganye paka nakati ekyo nekivaawo limwe abange ebisaawe byaffe nga bibi ekyokutaano ekisaawe kyaffe kyewambogo ekyakawempe Church of Uganda Primary School ebisaawe nga bibi kyokka nga Kawempe yemu ku division ezizaala abazanyi b'omupiira ab'eggwanga tetulinayo kisaawe nti kyaffe kyagombolola tibannaye mwebale tetulinayo na budget mwogambira nti egombolola lirinayo omupiira gumu newayo essomero lya primary oba erya secondary oba netuwayo tiimu zino ffe tuvaayo nemwerwanako omujozi ogujja ekyalina musajja wa totaddeko olukwago okubawadde kati ngaomwaka oguwedde nagaba emijozi 12 omwaka guno nenga nti era mukuyambako kangaba emijozi emeka 12 kati ndimwemeka ndimwesatu wabuli mwezi ngabayo omujozi okugezaako okuyamba ku mupiira naye ng'eggombola teriina nteekateeka yonna kuyamba ku byamiza olina ssente ogaa mwoyo gwa ggwanga kofuna akatono ogabana ne banno bwofunayo obukadde nga 2 noyogulako omujozi gwa mitwalo 5 noyambako mu bantu mu kuziika noyambako wano noyamba ku bareefu nogulayo emipiira nosobola okutambuza kuba ekintu oba okyagala oluusi n'ofuluma ne mu kitundu kyokiikirira kwanza kati sigaba mu Kawempe nkikiya zooni ezi naye ngaba emijozi mu zooni 32 kyobola teri gyenzigaba baagayi naye omanyi gaziyo obuweereza abo okendeze ku bibuuzo banakubuuza lwaki ojje ononyeyo kyekkomamboga sipesiyoza bye yabuuziza Bobi nti oza okuziika ononyeyo kyeno Bobi Wine munnakenya ate mulaba ng'omuntu akubuuziza ekibuuzo bwe kityo mu kuziika omanya talina mpisa okuziika tekwawula ddiini okuziika tekwawula kkala okuziika tekwawula bibiina okuziika oli ne bwe bamusunguwalira wajja okuziika abazze kuziika naye oli bwagamba nti ononyeyo ki kino saana kirumamu goze okuziika negoze okuziika si muganda we tamuyinaako luganda tamuyinaako ki oba wakuzibwa bubi bwoddayo n'osoma akatabo kange ak'obuvunanyizibwa bw'omukozi n'omukozesa omulungi kano kennyini aba ayinawe yabuuka pointi yeetaaga okutereeza byonna mwebiri era bwokiraba nti omuntu yenna abuuza omuntu azze okumuziikirako nti gwononye eki taba nampisa kansala amagombolola kwoli ogenda kusuumuka ate tudde ku
KCCA inshallah nange bwe tunabanga Mungu yasalawo yagaba obukulembeze okutwaliza wamu ndabanga mulimu njala tugaziyeko ku bigere kigwa mu division ne tekirabika nnyo ngate bwe kyalabise ku Balandi Road mu Kampala abantu abajja naggala ebizimbe amateeka ga Uganda bagatunuulidde ati azze kuggalawo dduuka n'omusuubuzi azze ku amateeka go tegaliiwo oba bagagoberera kiruma mu Uganda abagagga si bangi abaavu bangi n'abapangisa bangi Balandi Road be batono olina akeera ku makya najja ggala ebizimbe 13 nateekako si omuntu omu alina ebizimbe ebisoba mu 13 n'abiteekako ekufuru n'agenda kiruma olw'ensonga zonna ezandibadde zibaawo olya bulungi n'ekizibu nnyo ebizimbe byonna 13 okuba nti bikulumizza kibi nnyo okuba nti ovunaana mulala obusungu n'obumalira ku mulala tovunaana wewambogo nokkirira emulago alimu okusajja ayagala okukiikirira gwe nogenda ekyebando alimu okusajja ayagala okukiikirira nogenda mu bwayise naye ng'oli wewambogo kiruma n'onyiga abantu b'otalina kunyigiriza olw'ensonga zonna ezandibaddewo kubanga baggala ebizimbe biri eby'omu kibuga ebisinga ensonga zaabwe ziri ku paaka ya bus terminal ku Kwaliseero ate yeevaawo neerunga buli kizimbe ekiri mu kibuga kituufu bayinza okuba bannannyini bizimbe naye obusungu okubujjero n'obuzeeri osindika emesagi mu gavumenti nakyo si kirungi ekyokubiri kiyinza okukulowoozesa ti amaanyi tegamala muntu wa bulijjo kujja n'omala gaggala ebizimbe 13 gavumenti netunula omuntu omu wandirowooza nti oluusi wayinza okubaayo ebitogi ebimyufu emabega n'omuntu agolodde obulungi essuuti ng'ali eyo mabega ne boggalawo nga takufaako oyogedde ku kyamateeka amateeka weegali naye makadde nnyo ndowooza gakolebweyo mu 1968 ge gafuga omuntu ng'akyakaayana ng'atutteyo ssente eza Uganda olina mugandi ddayo zireete mu ddoola otubasasula mu ddoola nibugenda mwe bannange lwatusasula mu ddoola nga ne ssente za Uganda zikola ddayo oleete ssente mu ddoola amateeka yoyo aba agabuuse kakati ng'ekyo kivudde tegamutunuulira amateeka ng'okivudde nako nti ne bateeka yetteeka kati emyaka 10 down the road bagamba bakolemu amendment mu tteeka erivuga batenanti ne Balandi Road mu parliament litudde emyaka 10 lyazzeeyo wano jjo lyabalamu ne baddamu ne balibaga oluvannyuma emyaka 10 naye nga togikwatako gikwateko wiiki egi baali bamaze okwebuuza abaka ba parliament batudde ekiro sawa 6 baliyisizza gundi bigenze Kuleni Bank wano mu Kosase mu sawa 7 yali emaze okutundibwa 7 hours emubiri sanu nyatano mukanga 7 bwongatta obudde mu bagitundi banka ngegenze KCCA ng'eyina ebitateredde mu mateeka ekisanja kyange ekyasooka nze omu ku baakola proposals mu amendments za KCCA ennongoosereza olwali okundeeta akatabo ne nkasumamu akiti nembaga lino ligenda kuleeta vulugu obuyinza obumu bwewadde road mayor bwe bumu bwewadde executive director babugaba ogiringa agabanyiza obuyinza obulala n'obuwa minisita ate ye minisita n'otamuwa responsibility buvunaanyizibwa wamuwa powers of the minister bana balalola duties of the mayor responsibilities of the executive director ebyo bigambo byanjawulo bitegeeza olumuluyi ekirala kikonde omulala kuwuba jjambo so lwe lutalo lubaddewo olwo lutalo nalwo lulyawo wakirwanako ne kigaana netuwandiika nga kesi Kampala Councillors Forum netuwandiika netugaa nti division tezirina we zigattira na authority ebyaffe bye tuteesa ku division KCCA Act nga terina ngeri gyeraga gye bigattamu kuki ku authority nga musobola obiteesa ne bisigalawo nabo ne batabiteesaako lwaki lwansonga Act teraga ti division bye baliteesa birigendamu biti ku authority ate authority yeyina obuyinza waliwo ekibaawulaawo bulinga mwala gwe bwayise tosobola kubuuka okuggyako ng'oli akozeseza bulungi bwansinaga nti kakyakafeeyo obuzibu bubeera awo ekyokusatu kale katugambe nti balina ensonga abaggala ebizimbe
nibwe mubeera n'ensonga weetaaga procedure ezitegeerekeka langa otugambe nti bannange wiiki ejja ku Lwokusatu ngenda kuggalawo ebizimbe byange singa gavumenti tempuliriza omuntu wabayo n'ensonga oba ekintu kyayagala okugjamu akikole ki kati nja kuwa example ekimu ku bizimbe mu kibuga omukyala yakola kusinga Kataafe kituufu yakwata omulimu gwa milioni 22 ne basooka bamuwaako milioni 12 atimba emikolo agenda kutimba mbalala eyo esente bwazikwata n'agula byalina okugula aguze gundi yali akutta okutimba n'okwambaza abagole n'abiteeka mu kizimbe mu dduuka asasula enkya asuubira okukeera abijjemu agende embalala atandike okutimba sanga basibiyewo atadde milioni 12 bazimubanja eri abanja milioni 10 omukolo gufa kubanga oli tali willing kunoonya ate mulala yakuwa sendeze agize bane munyambe mugulewo azirise nesinga bamuga tugenda kuggalawo ku Lwokuna bire byandibadde abijjemu kati procedure zeetaagisa okutereeza so ebintu bya Uganda council birabanga birimu obuzibu era kabijje oba amasannyalaze oba amazzi oba ki tebibaamu kugamba nti bayisewo ekirango babategeke nti abange enkya waliwo kino ekijja amateeka ogambye makadde agamu n'agaliwo agandibadde nga agakola tegakola nzijobola nasaasidde abakoze neteeka lya minimum wage eyo minimum wage bill eryo lye tugenda okutandikirako sikakasa nti lina we ligenda okukola mu Uganda wonna okuggyako mu bitongole bya gavumenti wokka Programu Omukeeze ensonga mu nsonga ndina omusajja mukiise wa Kawempe ate nga ku ssaawa eno musajja muwandiisi wa bitabo musajja yasoma ebitabo ekitabo kyasembeyo okuwandiika obuvunaanyizibwa bw'omukozi n'omukozesa ensonga zino zonna zetugenda okukoonako mu kitundu ekyokubiri yazirowoozaako era yaziwandiikako naye alayika afuuse ettaamala emirundi nja mwebuuzaako nza bw'anaagenda ku bwa Lord Councillor 221 atendoza 226 ajja kubaddira ku kifo kirala kuba ndaba kukyusa ndoza si kibi era kiruma nnyo oluusi omuntu bw'agamba nija kukyusa nevayo olinaagandi lwaki ojja ku kifo kyange bino ebifo bibeera ne time limit ofuga emyaka gy'etaano novaayo teri bino bya solo candidate ebibiina gye bikola eyo gye bitateredde nanze bwe njagala ekisanja kimu ku bwa Lord Councillor nveeko ate ngende ewala exactly tekirina buzibu gano simaka nti taata takyuka tugenda kuwumulamu katono nnyo tukomawo tova ku Salamu TV olutimbo olw'emirembe ye mukungu gwendi naye ate tulabe tuli mu nkyukakyuka embeera twagala kulaba nga at least naawe weeyagalira mu ddembe lyo ery'obwebange gy'olimu tovaawo katukomewo eno ye Salamu TV kulika nnyo mu kuwumulamu ekyali ku Salamu TV olutimbo olw'emirembe programu Omukeeze ensonga mu nsonga mbeera naawe okuva ku ssaawa emu ey'okumakya okutuuka ku ssaawa 3 sawa muntunuulira n'entalaga eggwanga ebifaamu bingi nnyo nnyonnyini ddala n'awalala waliwo omuti gwe baŋŋambye ku Salama Road awo omuti mukadde gugudde okulinaana essomero lya KCC Makindi eyo yes waliwo ampereza message naye muganange mugalu message tebadde nnyo badde ebuukabuuka za typing error so mpereza message entuufu omuti kirabika ng'emiti nagyo gikaddiye bwe tuli bwetyo oli ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe nze Lord Councillor 221 Kawempe North tugenda gikwatamu ne muganange Haji Ramadhan Lukwago nga njagabanayo emiruka 2 side ewuwe ate 3 side wa muganange ni aliyo zigwa yaliyo ne muganda waffe Kazibwe so bwetyo tugenda okukola ebintu byaffe tulabe ekyebando manye nti tuli mu bantu kyuka zijje twagala nnyo obukulembeze kati obubwo ntule naawe awo tuteese tukoze tutya okukyusa obulamu olema okutunuulira kiri ekinaakuzzaawo zinga emikono olinde ekisawo yembeera eriwo bwana Lukwago nga tugenda ku nsonga y'omukozi amagombolola gaffe n'ebitundu ebirala abantu banafuyiziddwa olw'okuweebwa ensimbi n'okulinda ensimbi kino tukisalidde magezi kiffe nga tonnakyanukula
Mchala Namusisi Zaituni ali Kawempe nga ku Muslim agenti webale nnyo balire ddala okujja era ngambye nti oyo mwami oyo webale mukyaza ne munnamateeka Kanso Shamimu Malende wa Malende ne Company Advocates ngambye mugezi nnyo webale mukyaza akutumidde nnyo Kanso Shamimu Malende kyala bakwagadde nnyo ndowooza olese ebibakwatako kale abavubuka banafuye abakyala banafuye abantu mu zi division banafuye balinda obbawa fenga abakulembeze abajja namwe abalimu tukoze tutyo okukyusa ekifaananyi ne face y'abantu okutunulira okukola okwebeezaawo okwebeereramu so okulinda okukubeereramu kakati twalagala gavumenti etuyambe tugiyambe gavumenti etuyambe nayo tugiyambe fenga abakulembeze yes tugiyambe atabo ku mitendere egya wansi fe tutuuka mu bantu eno ekigambo ekyo nkyogedde nga maze kukirowoozaako Chairman Wero si wa mugaso nnyo mu kitundu gy'abeera naddala n'engeri gy'aba yalondebwamu abantu bwe bavaayo ne bakusimba ku mugongo kubanga kwetulisizaako bomu omuntu okuyimirirako mugongo n'agamba nti ono ye chairperson waffe n'ayimirira mu mugongo gwo tatidde kuswala obwesige bubeera bungi nabwe kiti obeera n'amaanyi wansi awo omuntu okuba n'akulonda nga kansala Wero C3 omukiikirire mu mirimu emingi egikolebwa ebyobulamu byanjigiriza kuyamba ku bavubuka kufuna mirimu ebyemizannyo okutambula okubayamba ku kasasiro okukakasa nti waliwo n'embeera eza bulijjo ng'abantu ze tulina okuyamba ku bantu nze ng'omuntu nyumirwa nnyo nga nnyambye omuntu mu kizibu kye n'akivaamu kyekisinga okukusanyusa kyekimu ku bintu ebinsanyusa ky'obola nti omuntu bw'afiirwa nyanguwa obeerawo nnyo njagala mbeerewo muyambeko wano mu ntandikwa y'okusetinga ebintu paka lw'amaliriza okuziika omuntu bw'akola embaga nyanguwa muyambeko essanyu lino lireme kumubuuza ku kiki yandibadde akola bwemba newoneka enninawo nembaayo kempaako kakati mu kino kyetugaa nti gavumenti tusaba etuyambe tugiyambe ebisawo bwe biba waggulu nga bigwa bijja kuba abantu bibatte olw'obuzito bwabyo bibayiikira ne bakuŋŋaanya naye bijja bakuba bibatte bw'anaaba tewali nkola nnuŋŋamu olya bulungi kyobula nti oluusi owulira nti ekisawo kyagudde naye n'otaddamu kuddamu kuwulira byakifaako kuba kiyinza okuba kyakuba abantu ne bafa ne kizikirira awo nasooka kulya bisawo Busoga pulezidenti yasudde ekisawo ebisawo saddamu biwulirako okuva enkeera oba baabinonayo n'ebivaamu saabiwulira nti ekisawo kye baasuula kyayamba bwe kitya abavubuka so nze omukulembeze owa wansi singa wandabye kuba waliyo abavubuka nga bagezigezi ate mu nfuna ya ssente abagezigezi era be bazifuna kubanga abantu abamu abakola balina pulojekiti zetulabako agamba ebintu ebyo biwanvu situjja kubisobola nze manya abatunga obusawo bw'amasimu ku kyalo nze manya abatunga ensawo z'abakyala nze manya abalunda nga bali mu kibiina nze manya abakyala bannaddiini nga balina ekibiina ekibagatta bafumba mmere nze manya omufubi w'emmere omulungi ng'abulamu w'omaazi nga 15 nze manya ebyemizannyo kye biyinza okuyamba ku bavubuka n'okubayamba ku mirimu nze manyi naye sikulaba tozze kunneebuuzaako olwa bulungi kakati ate oluvawo nga nti abavubuka tebaagala kukola abavubuka baagala okukola naye bye bakola bye bitaliiwo fe bwe bateekamu obwesige tebatugaa nti banaye bakansala mutuyambeko tufune emirimu ne tutula ne tubagamba batugaa nti tulina kapito ekisawo bwe kijja kigwa Kaserengeto ate nekiddamu nekiserengeta nga kiddayo enewaani kiddayo wa mulala ate akireese kuba ye olukiweerezemu waggulu ngadde eri wansi ng'akikola ki ng'akirina nga kiddamu kiserengeta so kyetugamba nti gavumenti etwesige okuva ku LC1 LC2 LC3 fe tuli ku ground tuyambe abantu baffe kubanga tumanyi bye baagala okusinga gavumenti byerowooza nti byandikoze eki so nze era mbulira ennaku ng'omuntu agamba abavubuka b'omu Uganda tebaagala kukola singa omuvubuka akubuuza nti tukole ki omuddamu ki obanga taata agambye abaana be nti tebaagala kufumbirwa bwakugamba nti taata leeta omusajja ntwale ate n'ogamba nti tujja kulaba insha Allah nabwe kityo nze ndowooza nti waliwo ebitateredde abavubuka baagala okukola naye kye ndowooza n'obusente bandibadde bakolera kituufu buyinza okuba nga butono naye nga tuli baavu ate ng'obuvunaanyizibwa bungi ne standard of living eri waggulu nnyo nabwe ekyo n'osanga nti ebiseera ebisinga obungi tulina obuzibu
kansala mukulembeze wa ekisinde kya People Power ine enjogera gye yatuleetera era gye tukubiriza abantu okwebereramu okufuna endagamuntu. Endagamuntu process wagiwulidde nga ggwe tandikirwako n'okuyamba. Ogenda kuyamba otya abantu okuva mu mbeera eno kuba bagamba omuvubuka kati agenda okufuna endagamuntu alina kusooka kulagayo taatawo oba maama we oba omuntu amwinako obuvunaanyizibwa. Erabika eyinza okuba yazzeemukko obukalu bumu endagamuntu okwebereramu tuneebereramu tunaazifuna. Kakati ngenda kunenya sayidi bbiri. Njagala kusooka okunenya abantu abaagayaala okwewandiisa mu prosesi y'okwewandiisa okwasooka. Fe mu bitundu ebyaffe twavaayo kubanga bw'obeera kansala bubeera buvunaanyizibwa bwo okulaba nti programu za gavumenti zitambula. Ne tuwandiika n'obupapula okugatta businga nkugirayo olupapula lwe nawandiika mu myaka giri emabega ola bulungi ojaga nti walaba wala kubanga ebintu ebyo gavumenti byereetanga ebyokusaaga bituuka ekiseera ne bikaluba ne bifuuka ensonga. Nawandiika ne nga nti bannange abantu b'ekitundu kyange mbeegayirira mugende mwewandiise mufune endagamuntu. Ne mpandiika nti olwaleero nawandiika olupapula lulamba olwaleero endagamuntu oyinza obutagyetaaga ne gye bujja mu maaso oyinza okugyetaaga mu bino wammanga okugenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi obw'obwereere. Bayinza ogikusaba okwagala okukola accountability nga gavumenti egambye nti buli muntu okulaga nti mukakasa mumujjanjabye muggyeko nini namba. Oyinza okugyetaaga okufuna passport gye bujja oba yo okukola nga passport mu kutambula mu East African region. Oyinza okugyetaaga okweyimirira omuntu walibeera mu buzibu mu kifo gy'okunoonya omuntu omulala. Oyinza okugyetaaga omwana wo ng'agenda okusomera obwereere mu bya UPE bakugambye nti okakasa nti oli munnayuganda leeta ndagamuntu twagala tufune nini namba. Oyinza okugyetaaga omwana wo agenda kuyingira university bayinza ogikusaba nti gavumenti okuweerera eyagala emanyi oba oli munnayuganda leeta ebikwata ku muzaddewo. Ejja kukuyamba okukyusa embeera. Ekyokugamba nti People Power our power tekimala nga tolina ndagamuntu kubanga ekigendera kya People Power kyagala kukyusa bukulembeze mu mirembe. Kyova olaba tebagamba nti funa emmundu funa ndagamuntu okyusa obukulembeze kubanga naawe endagamuntu g'emaanyi. Era kyova olaba baali balonda Bobi Wine mu Kyaddondo waliwo omukulembeze omu yagaa nti abayaye tebalonda tebaba na ndagamuntu ne baziwanika. Kakati mu mbeera efaanana bw'ekyo ekyo njagala kinenyeza abantu kubanga twabalabula bonga abantu ne tubaga mwewandiise naye osanga omulala nti seewandiisa nali bize seewandiisa sironda ne tugamba nti kaadi tekola kulonda kwokka n'okukwata bajja kukwatira mu kitundu babeere nga bakunguza bagaye ekiraga nti oli wa muno leeta ndagamuntu nga togirina eyo nvuddeyo. Kati nkomyewo olwaleero mu kwewandiisa okupya tukyali bakulembeze naye otandika otya okwewandiisa mu kitundu kyange nga toŋŋambye. Kyetugambye nti gamba gavumenti olwa bulungi gavumenti etuyambe tugiyambe. Nze singa omukulembeze w'ekitundu nga kansala simanyi naye nenzuula nga we bawandiikira waliwo abakuŋŋaanye nenzija ne baga nti mugyebaleko mukola ki tuli wano tuwandiika bandagamuntu nga temuwandiikayo n'omu anti abantu tebamanyi. Lwaki tebamanyi? Ani ayina obategeeza anti ffe batusindise tukye tuwandiike ntuga nti eyo yensobi muddeeyo mutegeeze bakama bammwe nti bakansala b'ekitundu ekimu ku buvunaanyizibwa baffe nga bakansala kukakasa nti puroguramu za gavumenti zigenda mu maaso era mpeebwayo ne ku nsako ekola emirimu egyo olya bulungi egy'okukola mobilization. So nabwe ekyo buno bwandibadde buvunaanyizibwa bwe nsobola okuyisamu ekimotoka. Nze ekitundu kyenkiikirira kyokka ziri zooni ezi ne mulimu emizikiti 12 ne bwe nawandiise ebbaluwa ku Lwokutaano mpandiikira bayimaamu ab'emizikiti gino nti bannaaye okwewandiisa kozzeemu abantu bali wano mugende mwewandiisa okuva ku myaka 3 okutuuka ku myaka 16 n'abeewandiisa nga temuweza myaka 16 muddeeyo babatereeze musobole okulonda 2021. Nze omuweerezaawo Lukwago Lamanzaani saagala gamba nga bw'ogamba tirodi kansa tu 2021 wadde kye banjagaliza era gye ndaga naye kansooke mmalewo eno emmere gye nnina gy'olina. Ekirala nina amakanisa mu kitundu kyenkiikirira agasukka mu 10 era
Kawempe Church of Uganda waliwo aba Jehova waliwo yo mu Kisowera waliwo nandi wandiise yo ku Sunday nga wategezebwa n'abaani abagenda okuwandiika na kikaaki n'ekirala nze ng'omukulembeze kansala nze nga taba chairperson nandi bayise nembagamba tukoze tutya twagala kuwandiika waliwo enteekateeka mu kifo gy'okutuula mu kifo kimwe Kawempe Wambogo tujje nga tutambuza buli kyalo kifuneyo wiiki emwemu abantu baleme kuba nti batambula kinene kyetugamba nti gavumenti yeebereremu tugibeereremu ndowooza embeera ogirabye gavumenti yeebereremu kansala gwe wawandiika akatabo kano akanyumidde nnyo nkimanyi ne kojjaawo Busuulwa Umaru Busuulwa Umaru weebale nnyo ava kumpa switi ono Busuulwa Umaru musajja si birthday naye akwagaliza birungi byereye yes omusajja we batutraining nga tuyingira wano internship training musajja Busuulwa Umaru era Allah ayina engeri gy'awa abantu bwana Lukwago nti we yagaliza banno Busuulwa Umaru yafubutuka eri najja nagandi mune kino tukole bwe tuti tale negiremu bweti n'amanya nti nakiwandiikako wakiwandiikako bw'oba oyagala nga nti bikkulawo kakase omuntu yenna atayagaliza suka obikkulu olina akata omuntu yenna atayagaliza tabeera wa buvunaanyizibwa ekimu ku biraga n'oyiga obuvunaanyizibwa okwagaliza kiri mu buvunaanyizibwa nabwe nje nakiwandiikako nti okwagaliza nkusomere bikula peegi eyanamwemu peji yana muhimu tewali kyogenda kwogera ku buvunaanyizibwa kyesawandiikako kubanga ninatwala obudde buwanvu kino ekitabo kyali kinene naye olwokuba namanya nti bannayuganda tebaagala nnyo okusoma bintu binene nagamba bwe nti buli lw'oyagala okubeera obulungi manya nti ne banno b'owangaala nabo baagala kuba bulungi okubeera kwabwe obulungi naawe kikuyamba okukendeeza kubandibadde bakuleetera ebizibu byabwe kulya bulungi entakera nga bwe nti bw'obeera mu famire gwe ng'oyagala guweka gw'obeera omugagga kitegeeza buli kizibu ekinajja kijja kutomera gwe kiraba kya miliyoni gwogisala naye buli muganda we lwabeera ng'ayinamu akantu oyinza okuba weetaaga emitwalo egi gyokka kubanga muli abiri buli muntu n'aleeta 5 nengenda mu maaso neŋŋamba nti buli lw'oyagala gwe wekka oba obeera obulungi abalala bakuvuunamire oba mubi nnyo era oba oyagala kweteeka mu kifaananyi kyotajaamu si kya buvunaanyizibwa okweyagaliza wekka komaawo tulina minimum wage ndowooza embeera ozirabye abantu bawandiika ku bintu so gw'oyinza okulowooza nti oli okutta akantu bwe katyo kawadde omuntu tekalina makulu mukwano gwange ekintu kye bayita okwagaliza ate naddala ffe nga abakulembeze abagenda mu bukulembeze kiba kikulu nnyo minimum wage wayogera ku buvunaanyizibwa bw'omukozi n'omukozesa omulungi sooka ombuliremu katini nnyo wali ogenderera ki okuwandika ku kino kakati obuvunaanyizibwa bwe buba butyo obwo twagala tubeere bantu tuleme kubeera bintu toyinza keera kumaja nogaa nti kameeza kano tekalina buvunaanyizibwa ekifuula omuntu kuba na buvunaanyizibwa buli lwotabeera na buvunaanyizibwa ofuuka kintu toba muntu oba kintu kintu toyinza gali emmotoka terina buvunaanyizibwa gwagivuga gwoba tolina motoka terina buvunaanyizibwa nejjetomera omuntu yevuga yokka olya bulungi gwe buli lwotaba na buvunaanyizibwa manya nti weetadde mu ddaala eddala eri ekintu toba muntu tosobola kugaa nti eno essimu terina buvunaanyizibwa tuli mu puroguramu neevuga bwetyo si gwe wagireseeko kakati obuvunaanyizibwa kyekitufuula abantu ate abantu balamu buli muntu lwowangaala okusinziira mu kifo kyolimu n'abantu bewangaaliramu obeera n'ebikusuubirwamu mu nneeyisa mu njogera ne mu nkola y'emirimu buli lwokolyogera ekigambo abantu abaliwo ne batalabanga ekyandisaanye okuva mu ggwe okusinziira mu kifo kyolina oba osudde obuvunaanyizibwa buli lweweeyisa mu nneeyisa abantu gye bagaa niyo omusajja maneja omulamba olya bulungi kati wano tuli ku tv enjala eyinza okuba nga ekuluma nga n'abasawo bagamba okeere ng'olye ku bikajjo bw'okeere wano nga naye kankiriire mu studio kasita nina mugundi nja kulya mpola mpola abantu ne bakulaba enkola tekusaanidde gwe nga ali bokisa ayagala okubeera londi kansala ate ng'oli muweereza kiraba olya bulungi empisa ziba mbi
enkola y'emirimu wampise wano ngamba nti bwana Lukwago njagala otuuke essaawa emu n'eddakiika 45 kubanga puroguramu etandika ssaawa 2 ezo eddakiika 15 okakkane weeteeketeeke kati sibwe nzija 2 kitundu obuvunaanyizibwa oba tolina bo obusudde kati nenjagala mpandiikira abantu fe abakulembeze bw'oba n'obuvunaanyizibwa bw'okulembera n'otabaagaliza ogenda kusanga obuzibu buli olwobaga tukole bulungi bwansi tebajja kukkiriza kubanga gwe kyolaba si kye balaba kyobola nakuba kopi 2,000 ulya bulungi nezimalako miliyoni meka 5 naye sina kentunda ogaba bugaba era gyonna gye nnaalaga gye nnaagenda bajja kuga nti wano yagabawo bw'onoogenda mu kigaana bajja kuga nti weyajja wano mu lukiiko lw'ekyalo n'atuwa kopi 2 bw'onoogenda ekkomamboga naga nti weyajja wano ku mupiira ogwali omupiira ogwa fayino za gundi ez'ekikopo kya bwana Sulaimaani yagaba kopies 2 bw'onoogenda ku muzikiti ekanyanya bajja kuga nti weyajja n'asaala jumanaga nti abasiraamu nabwe mubeere babuvunaanyizibwa n'agaba kopi n'agaba kopi 15 mbugabye bugabi nasigazawo copies nga 10 naye nenziramu nenkubya ne copies endala 10,000 ola bulungi nzigabe n'abantu obeere wa buvunaanyizibwa ne bw'okulembera ezo nange ze ŋŋenda okugabako kansala tunatera okumaliriza buli eddakiika nga 6 okwera essaawa 3 tuba tukuta naye tulinawo obuntu bubiri aka minimum wage njagala okakwoneko minimum wage njagala gifunzefunze waliwo amateeka abantu ge batukolera nga tegakola mu Uganda as of now. Why? Uganda ine ebizibu binene bisinga ku ekyo kye bagambye. Ekyo twandirwanye kukola amateeka ng'omuntu bw'alitunula ati alaba ng'ava mu bwavu. Ni wano Uganda nga bwefaanana tuli mu liberalization. Ekitongole wabita NBS ya bwannannyini si ya gavumenti. Tosobola kunkaka n'ogamba nti ali box abakojja wange umala obusuulwa ojjamu wa miliyoni 2 nga zitandikirwa ku TV etaliyo. Go olagire TV etaliyo olagire Haji Kalimu bakini Kaliso ba dokitani nti sasulo miliyoni 2 nga nfuna mmeko okusinziira ku mikolo gyonzijjako. Ekizimbe kyange kijjako property rate. Yes. Nozijjako trading license. URA energy zijjako income tax. N'otwala local service tax. N'ojjangu otwala emisolo mingi nnyo. UCC nezijjako sente z'omulongooti. No kati sente zisigalawo okujjako ng'oyagala nzigalewo. Olya bulungi. Ze tutema. Mukuteeseganya okubawo wakati w'omukozi n'omukozesa. Tojja kugamba muntu ategese kivulu. Nze nalimbaddeko mu bintu nawandika ku nnyimba. Nze gwolaba waneeno. Era Kiremba gye ennyimba ze zimu ze yayimba ezakyaka nalimu. Manzi wanani nalimu. Manzi wanani. Eyiza n'okwega nga paadi ezimu ze naziwandiika. Nsi ya leta. Nalimu. Si kubeera mu bubeezi naye nenteekamu ne ku ddoboozi. Era bw'ogenda n'owuliriza bwakukoona. Bw'owuliriza nnyo eddoboozi eriga nti naawe mukoone nsi ya leta. Ekyo kyali kigambo kyange. Gwe wennyini. Nze mwennyini. Nsi ya leta. Sweet mama. Oba Kiremba nze naluwandiika. Kakati abasajja bagenda mu bivvulu. N'ategeka ekivvulu n'alanga. Olya bulungi. N'alanga ku TV, n'alanga mu mpapula z'amawulire, n'alanga n'apangisa ebidongo, n'akola drive, bw'amala okukola drive, n'agenda ekifo n'akipangisa, ne basiba ekiveera, enkuba n'etonnya. N'afuna emitwalo gy'ensimbi 4 ng'akozesezza miliyoni 5 ng'ali asuubira 10 bagabane ki? Kimusaze n'enfuufu n'efuumuuka. Ekyandibadde ekyokusatu ndi gavumenti yejjako obuvunaanyizibwa kyenkana ebitongole byonna n'ebitunda. We yandibadde esobolera nga yeetuwa emirimu kubanga yandibadde eragira bino era minimum we bisobola okukola mu gavumenti kuba yeebeesasula. N'ebitongole wabyejjako n'obitunda naye sente tetutamanya gye zaalaga. Olya bulungi n'ebirala n'obitunda mu ngeri ey'okuzannyazannya. Nebino ebyandibadde ng'ebiriwozo ga nti abantu balina banka ezaabwe zi Crane Bank zi Greenland zaani engenda yazo nayo kati Kosase yatandise okugyogerako ndi yali mbi kati ng'okeera ku makyanga ow'omuntu nti ojja kusasula emitwalo bwegiti ng'osasula oyo beebuuzizza kwani ku sente ze 13 egitandikibwako 13 gye gitandikirwako beebuuzizza kwani nga saabalabyeko ewaffe ku Gombolola balagidde kubanga balagidde naye kye balagire 13 gwe zikumala omwezi tezimala 13 enjo n'opangisa yawe ey'ogumu teriyo omwana n'asomera mu ssomero lyawe ery'ogumu teririyo omwezi bugenda kuba mulyasingi 10,000 ng'olina abaana ne famire bakuwa emitwalo 13 ate jjukira gye tukoma okubeera abaavu n'okuzaala ennyo wangi anti oba tolina byakkola
ate ng'okuzaala tekwetaaga kuteekamu sente nnyingi buli lwobeera ewaka ebyokukola ne bibula n'ozaalayo akaana awo kakati ojja kusanga omuntu tayimiridde bulungi naye alina obwana 10 kati ng'ogandi bamuwa emitwalo 13 ekirala waliwo be tukyalaba nga bafuna sente nnyingi bava waggulu ne bagwa ali mu miliyoni 10 executive director abala miliyoni 40 waliwo abantu abasomesa sciences mwagala kubawa sente empitirivu ng'aba arts gyoli tebaasoma kyokka bonna baasoma gundi ki yemu kakati kitegeeza nti waliwo ebintu bingi okoperationalizing etteeka eryo bino bebagamba nti gender labour and social development minister agenda kufuna minimum wage board nga yegereka emisaala egigereka nga babagenda ogereka bafuna mmeka byebirwanya abantu ku university bakyalwana buli nnaku ne beekalakaasa bazongereko naawe zowa aba university mabegako baali babanja biliyoni 29 zikulemye okubasasula ng'oli gavumenti kati ogamba nze gwe ali bokisa ayinza okwako emitwalo 5 nga wanjagaliyo omukozi omutono ow'essente ntono atalina kyakola aliyo mukyalo owe emitwalo nga 7-8 n'ogendeyo mu kyalo n'osanga omuntu ng'ali bubi mbeera mbi n'omugjayo n'atandika okulya waka n'amusuza ewaka n'omufunira n'emitwalo 8 ku ssente entono z'ofuna kati nga bagaa nti oyo ajja kutandikira ku mitwalo 13 gw'ofisi eki kitegeeza nti gavumenti eyina ebintu bingi byeyina okukwatako naye lwakuba nti amaanyi egateeka walala olya bulungi so ekyo yonna gye banaalaga n'ekirala woga nti bayinvesita kubanga bebasinga okuluusanya abantu ajja naga nti ofuna 13 buli lunaku kakati naga nti alenzi kuwa ku wiikendi gye mitwalo 20 kati ate bw'oyosaamu olunaku lumu ate n'azisala zonna eza wiiki naga nti onziriranga olya bulungi kati gwe kyonna kyoyagala okugamba ekyaliyo n'abantu abakaka n'akugamba nti kale ojja kufuna emitwalo 13 naye nkuwa 7 n'osayininga emeka 13 olw'okubeera obubi olagamba nti siina kyakkola toyina kalimu so nze ndowooza nti ebintu bingi gavumenti eno ebimu byekola nga biri mekaniko soka osomesa abantu bategeere baagalize nti banaye omuntu bwakukolera omulimu ayina kusasulwa buki ayina kusasulwa bulungi abantu kibajje mu mutwe twagala kumaliza programu eno mukwano gwoba osiibula naye ajja kuba Lord Mayor agira tibusebagala mukwano gwo ajja kuba Lord Mayor kakati nange mukwano gwange kuba ali ekyebanda waliwo ofisi nange wenjagala okuteeka eyange njagala kutegeeza nti omuntu nga mukwano gwo abeera mukwano gwo omuntu ateerabira mikwano oluusi aba mulungi ye teyerabidde mukwano gwe Lukwago wagenda okwesimba ebintu bya politics nakugambye nti wali nannyini kifo ffenna gye tugenda okwesimba ali gy'olaga waliyo abeeyagaliza bangi nnyo naye ffe abali mu people power nina kye saakugambye nze muwandiisi wa people power mu Kampala mpandiika mangu awo olya bulungi nkiraba ate nze omu ku bukulembeze ba people power mu Kawempe North ewantu yonna gye tugenda okwesimba waliyo abaliyo kituufu naye okubeerayo okwabwe bw'ogamba nti power belongs to the people ndi amaanyi gali mu bantu ali ne bwe tunajja abantu 10 abantu bajja kujjamu omu gwe bagaa nti oyo gwe tuba tulonda latifu ekyokujja emyaka 2 nga MP abantu baali bamulonda naye ffe abamu abamulabako bwe yatwebuuzako ne tumugana naye ki ekyokujja ekisanja ekyokutaano totawaana kireke ekyo si kijja kuba kirowoozo kirungi ekyokubiri ne tumugana naye toweza myaka 5 omuntu ataweza myaka 5 tawumula mu politics kubanga taba mukadde myaka 4 awo okuva mu 3 awo genda mu 4 wonna omuntu aba alina amaanyi agakola naye osobola okutunula mu kutunula naga ngende kuba president ngende wano waliwo olugambo olwali lugamba nti Lord Mayor Elias Lukwago agenda Lubaga South ola bulungi naga nti kati n'engeri gyagenda kanzije wano era ne baagala okwongerezeganyaamu abo bagaye nti Sseruganda gyebali naye ekkubo ne lizibwa sayidi emu nezibawo naye nga olw'okuwulira nti ono abajja wano sayidi emu neggalawo okwogerezeganya ne kutabaawo nina obujulizi bino byenjogera bimanyi bulungi nti waaliwo essimu eyavuga ngu Sseruganda manyi atunyumyemu otulabe ate ne kibeera mu busungu ne kigenda nga kiragibwa era fo nze nja kugamba Latifu mukwano gwange ekyokubiri nja kumusembanga omuntu bw'aba ayagala okugaziya obuweereza ne bwe yandibadde agenda kuba pulezidenti nandimuwagidde okusinga okumuwagira okweyongeza ekisanja ekyokusatu mmanyi nti kyagenda okukola akimanyi nze nga munnabyamizannyo Latifu mumanyi nsobola okumanya nti awo tujja kubaako we tulaga
musajja musomesa alina essomero mmanya nti bwe tunaba twogera ku byokusoma ajja kuba abimanyi mumanyi bulungi nti musajja PRA ennungi kyali akiraga bw'aba musiraamu enkofiira ajambala neeterera bulungi obusiraamu n'avayo n'abuyamba n'amadiini amalala gakakasa nti abeerayo mu puroguramu abannewala batulabira awangu nti bantu babafuna ebizibu bw'oyinza okubeerawo ng'oli mukulembeze kati mu kawembe nyinza okugamba nti oyinza okuba muntu nga simulabangako bukya tufiirwa mu myaka 7 nze ne nkugamba nti omusajja buli ewafiirwa yeefiiriza n'agulayo ambulance olya bulungi si ekyo kyokka alinayo ku bizimbe oyo n'omugamba ku kyo property rate naye esobola okuba ng'emukwatako so nze ndowooza nti bw'abanga yeeyagaliza okweyagaliza si kubi tusobola okukirekera abantu n'abalala bakyeyagaliza ebifo byaffe nze wano wenva kati waliwo abantu 10 naye bonna basanyufu bwe bagira n'enzija ne mbasisinkana nemala nti temulwanire ekigo kino buli muntu ayagala obukulembeze atambule mu bantu abantu bajja kukola ki amiina tuyanzege tusibule ne Salam Charity Foundation akagambo kolina eri Salam Charity Foundation mwe tuyitira kusonda kuzimba mizikiti kuyamba abali mbeere embi tujina Salam Charity Foundation Salam njagala kubebaza nnyo nenjagala kusinga kwebaza NBS kuluno mbebaza ng'omusajja omusiraamu muzikiti gwaffe gwali gutute ebbanga ddene nga guganya okuviira ddala wansi ogwewambogo NBS netukolamu omulimu sente yasooka otufunira $608 ula bulungi mu emitwalo 7 n'ezaagwamu zaatuyamba ne tusituka paka wetuli mu butuufu tutambudde yatujja wansi lwe twakola fundraising netulinyisa omutendo ogusooka netugumala ogwokubiri ne tutambula tuli kugwa kusatu gwa main hall kubanga wansi tulinayo godown ewaddako tulina omuzikiti gw'abaami ewaddako tulina omuzikiti gw'abakyala ewasemba twataddeyo main hall ng'etuuza abantu 15,000 kitegeeza osobola okuwasizaawo n'embaga n'ogikolerawo ku muzikiti bawawera wansi twagala kubeebaza ate nabalabyeko nga mukomyewo kubanga twazzeemu okuzimba era nga tukyayongera okubasaba kino kankisabire ku mukutu njagala kubasaba kisiibo kino Salamu Charity njagala kugisaba n'obwewombeefu okugjawo ekyokutuyimbira omuzikiti baguzimbye guganya okuggwa Salamu Charity esobola okugumaliriza singa ekkiriza netufuula projekiti yayo mu kisiibo kino mu program gye bayita maliriza omuzikiti gwa Kawempe Mbogo tukakasa tujja gusereka naye nga njagala kubeebaza njagala okwebaza okukkiriza n'onkyazaako siri muntu wa mawulire nnyo ebintu byange mbikola kubanga biva eri ku mutima naye ate njagala okusharinga n'abantu nkwebaza okunkyaza mu programu y'omukeeze n'okutegeeza nti wendi buli woyagalira okusharinga n'eggwanga wendi sinze mugezi nti nze wenkomeredde naye ndowooza bwe mbaako kyenjogera bannange bwe nzirayo ne mbasanga banga nti wano wayogedde bulungi wano tereezaamu ne tusobola okuzimba eggwanga neeyagaliza owa Lord Kansala 221 Kawempe North omuli Kawempe Kazangola Kawempe wano Mpererwe Kikaaya ne Komamboga ate nga naawe era bwe nkwagaliza obwa Lord Kansala bweno Kawempe North ey'Amaserengeta omuli Bwayise Kyebando Mulago 1 Mulago 2 Mulago 3 naye nga bwe nkugambye nti people power yesalawo naawe era toli omu ojja kusangayo abalala bagaye tuze mu kifo kyabwe kabaliyo nga abiri ngabagamba people power kati nga mubeere ba people power bwe munamala okubeera ba people power tujja kukolawo enjawulo eri abantu abalowooza nti buli kaseera waddeko okubeerawo solo candidate oyo si demokrasia bali nnyo balire ddala neyanzege bw'atyo Kansala to B221 Kawempe North ate nange Kawempe North twawulaawo tulina bwe tugabana ebyaffe ffe tubimanyi wano abaazi zooni zonna bane tubabuuzaako nti muli mutya bali nnyo balire ddala ate nga ye Kansala wa eggombolola kuba gyaliye mukulembeze mwali so ndowooza tulina abantu abatuufu musajja muwandiisi wa bitabo musomesa omutendeke n'ebirala bingi nnyo twagala nnyo abantu mu ggwanga abalungi nga bano ensonga zonna tuzizinze gwe zikutteko kkiriza nti zikutteko kale nja kukwagaliza byenjagaliza nga birungi nze Ibrahim Ali Juma olunaku olwaleero woogenda ogisaalira twalawo nga wankizo nnyo saddaakayo kyosaddaase atisti tutambule nze Lord Kansala to B221 Kawempe North Constituency kwagaliza ebyo ebirungi byonjagaliza beera bulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eno ye Salam TV.